mugamba mutya mwe na bali ku channel ya Fate wa chaiti YouTube channel ya Fate chemba saba mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video nakulwa lero ebanji bade mumbuza nti mwade mumbuza nyo nti bini galono tukwese eddagala choku musika doza bini gala basinga mmotegera bulungi nyo kakati eddagala njagadde babulire eddagala lyo ino okukozesa okumusika okusobola okuvaayo wansi ebiseera ebisinga abakyala subira abakyala mukimanyi bulungi nnyo okebayita akajanjalo ndoza mukamanyi bulungi nnyo naye osaanidde oyina okukasika oba oyina okukakwata okasobola okuvaayo wansi kuba ebiseera ebisinga abakyala mubeera n'obuntu obwo nga butono nnyo nga bwekwese munda kwegama n'obeera ne munno n'akanoonyo akakwateko nga takalaba okitegeera olw'ensonga nti kabeera keekwese munda kati n'olwekyo osaanidde okusika oba okufuba okulaba nga bini oyo agejja ng'awanvuwa ng'avaayo wansi eyo gy'abeera yeekwese kati bangi mbadde mumbuuza eddagala erisobola okuyamba okugyayo akantu kamwako eddagala erisooka omubisi gw'enjuki ogwo gwe mulaba omubisi gw'enjuki nga gubadde mulungi gw'ofunye omubisi omulungi gubeera gujja kuyamba okusika akantu kamwako kaveeyo bulungi nnyo guba gujja kuyamba okusika akantu ako kaveeyo bulungi nnyo kugamba omusajja agenda okukakwatako abeere ng'akawulira abeere ng'akalabako n'amaaso ge kugamba kijja kuba kimusanyula kijja kuba kikuyamba nawe kennyini nnyini okukakwatako omwami osobole okufuna obwagazi kikuba kyolina okumanya nti gwe omukyala obwagazi bwonna bwetololerera awo obwagazi bwogwo okufuna obwagazi amangu ennyo okugeza singa omwami akakoonako n'omuntu we singa akakoonakoonako omukyala obeera ogenda kufuna obwagazi mu bwangu obw'ekitalo kale kitegeeza oteekeddwa okukafaako okulaba nga kabeera kakolaki kabeera kawanvuwamukko kabeere nga kavaayo eyo munda gye keekwese ekintu ekyala ky'olina okukozesa waliwo eddagala lye bayita namirembe Namirembe oyo naye mulungi nnyo ajja kuyamba gwe ky'olina okukola singa obeera ofunye namirembe funa ebikoola ebyo osobola okusooka n'obiteekako mu mazzi agookya nga weera bwe nabagamba obisuulako mu mazzi agookya n'obijjamu olumala n'obiyengera mu ngalo bulungi obiyenga bulungi kati amazzi ago okwatamu eno nga bw'osika akantu ako kasika mpolampola kikole n'okwagala kikole kijja kuba kikuyamba kajja kuba kavaayo bulungi nnyo eyo gye keekwese wansi namirembe oyo olina omwegendereza afaananamu eddagala lye bayita bbuzi olina omwegendereza olina okuba nga omumanyi bulungi nnyo naye olina omwegendereza kuba ebiseera ebisinga afaanana ebbuzi ate nga bbuzi si mulungi omumukozesa kati n'olwekyo namirembe ono mulungi nnyo esooka wa mukisa kwegamba wa mikisa okumukozesa kiba kirungi nnyo singa obeera omufunye kijja kuyamba kijja kuba kirungi nnyo mukozesa ku nsonga eyo ey'okusika akantu kamwako ekintu ekirala ky'olina okukozesa ekigenda okuyamba okusika akantu ako kutukumu simanyi oba mumanyi kutukumu oyo naye mulungi nnyo ajja kukolera bulungi nnyo singa obeera omufunye era naye ofuna bukoola obwo obukola bulungi nnyo n'osooka n'obuteekako mu mazzi agookya obuuka obuliko ne bufa olumala muyengere mu ngalo mpolampola olumala omuyengera mu ngalo mukwatemu kwatamu ebyo by'oyenze nga bw'osika kwatamu ebyo by'oyenze nga bw'osika mpolampola ojja kulaba ng'avaayo nga bwe nabagamba nti ewantu awo weetaagisa okukola saaviisi mu ngeri yonna naye bagamba by'olina okukolako saaviisi eddagala lyensobodde okubagamba lyeryo eddagala lye mbagambye lyeryo namirembe kutukumu omubisi gw'enjuki omulungi ebyo bijja kukolera bulungi nnyo onabo bikozeseza bulungi bijja kukolera singa onabo bikozeseza bulungi mu butuufu bwabyo n'ofuba okulaba ng'otta obuuko bw'obeera ku bukoola bikole bigenda kuyamba akantu kaako kagenda kuvaayo bulungi nnyo munda kadde kungulu kigenda kuyamba ogenda kufuna obwagazi mangu nnyo onaba weegase n'omwami wo okitegeera kwegamba kirungi nnyo nawe kennyini omukyala kikuyambira ddala nekiyamba n'omwami okubeera n'essanyu ng'akalabako ng'akakwatako kiba naye kimu kimuwa essanyu ate naawe n'oba ng'ofuna obwagazi mu bwangu obw'ekitalo bwekityo bwe kiri mulina okwekolako saaviisi wansi awo nga bwe nabibagamba mulina okubikolako saaviisi ekyo mulina okumanya mu abakyala.
kirungi nnyo abalongo abo basike bulungi nnyo weefunze bulungi nnyo nahani kano kenkugami nako kakoleko bulungi nnyo kabirenga kavayo bulungi kabinga kalabika kagejjemu kawanvuemuko kwegamba kigenda kuyamba kijja kuyamba wamu n'amatama ago nago gaseeko bulungi nnyo amatama kigenda kuyamba okubeera ng'oli mukyala kwegamba agumidde obeera omukyala we yennyini atuukiridde naddala mu nsonga ezo ez'omukisenge bwe kityo bwe kiri kamba we WhatsApp namba yange gwatategedde ayagala okunnyonnyola ku nsonga eyo nja kuba nnyongera okunnyonnyola onaaboze ku WhatsApp namba yange eri 0 77 84 0 1 yeyo WhatsApp namba yange osobola okunsindikira message ku WhatsApp n'ombuuza ku ekyo ky'otategedde ekyo oyagala okwongera okunnyonnyolamu ku nsonga eyo kye njogeddeko nja kuba nkubuulira nja kuba nkuddamu tewali buzibu mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.